Chosen Blood. Yes. Jubilation, love jubilation. By Chosen Blood, I've had for some good time. Pressure ya love. Era ndowooza manyi bisebisinga tutane tugenda ne twebuuza ebibuuzo wakishaji taddaawo naye muyimbi ate munaye walwawo okukola concert kati ate yeetaaga najja yeetaaga najja mu ngeri ey'enjawulo Chosen Blood amazeewo emyaka 15 juweda Pressure Love omwa Pressure Love bamukwa tuli ku ssomero ali mu myaka nga 15 kati a 15-year-old artist okujja atandika okutoba na Africana singa etagala namwe ate nodda mu mboozi ezo kati ate olina okujja ne concert ey'enjawulo kyo kyendowooza nti no choice ya Serena teyalimbi era bonna abasobodde okujja ku Serena bebe aba Chosen Blood red carpet ya Chosen Blood yabadde y'amaanyi nnyo abantu babaddeko era obina bweyongedde okuweera ddala mu ggwanga muno tetumanyi kye tugenda kukola babaddewo abaana abawala abanyiri abadde ku sikugundi okwo nolindabye nga Judith waffe yabadde Judith waffe Museveni akatufugira emyaka ena gyokka ayagala kugenda oyadde Namulema oyo yali mu Kateteyi owago ne animal print Judith eyo wakati so dwe ku red carpet moment katono nnyo yasoka yangamba nti yali antagalanga naye nze simulabawo yawakubiri nangamba nti yali anfiirako ng'era nze ndaba mulabe naye ate ntiddemu sikulimbo nkisiza nzenna obulamu bunyumirwa nnyo for sure you the one I've been waiting for leero njagala nkugambe ssebo ebyange bibyo Nobody kujja kuwagira dia wange omubwati ana ekyamudodde amajibu wangi osege ndibera nawe pressure ya love ngerinye baba balina obubina oyalina kiki ekyo ebina lyo eri kusumbuwa mwekana yagala manje kisinga kusanyusa kane kyema